baliko Mr. Kadama TV kansubira nti oli bulungi. Nkwano kyembadde njagala okubuuza ssebo nti wano ennaku zino tebakyayitawo ku airport nga teweekubisizza akayiso ka corona. Kuba bakama bange nabagambye banzizeeyo engeri obulwadde bw'obuganye tugezezaako engeri yonna. Yuzi bakangulira wano eddagala ly'akakadde kamu n'ekyekaabu naye nga byeganye. Simanyi kyenuma naye nga ndaba omubiri gugenda bugenzi. Naye nga nabo baŋŋamba nti sinaba kwekuba akayiso ka corona. Naye kati mu ddwaliro wali baŋŋamba nti nsooke mpone ndyoke nkole ki neekubisa akayiso naye nga bo tebawulira. Kati ssaawa zino myezi 6 bukya nga ntandika okulwala n'okwa 7 kwentambuza. Naye tuzunze madwaliro kumpi 5. Tugenda wali eri kwa Brazils. Tugenze mu madwaliro mangi naye baatugamba tewali kinuma naye nga mpulira nfa. Kati baŋŋambye nti wobanga seekubisizza akayiso ka corona tebanzikiriza kuyitawo mu airport. Naye nga nsaba ontangazeemuuko ssebo, kyo kituufu oba jasi lwakuba tebaagala ŋŋende? Omukazi yabadde akkiriza kale waakiri banzizeeyo naye ng'omusajja tayagala. Agezaako nga bwe kisoboka okuntreatinga naye nga Mr. Kadama TV obulwadde buganye. Nkola bukozi lwakuba sirina kyakola. Naye ng'obulwadde bw'obuli kundya sirimanyi kyakukola. Kati omusajja era yagambye omukazi nti tewali omukozi w'asobola kuyitawo nga tonaba kwekubisa akayiso ka corona. Naye ng'omukazi yabadde akkiriza waakiri ŋŋendeko ewaka myezi 2 neetreatinge bafuneyo omuntu temporary mu myezi egyo. Wenagenda okukomawo nga nkola ki, bo ne bamuzaayo ku ofiisi. Nze ne ntandika okukola kuba nange nkyayagala kukola naye nga sobola kukola kati nga ndi mulwadde. Obudde buno baabano bagenda kugenda e Dammam, bagenda kundeka nzekka wano mu nnyumba ate nga ndi mulwadde. Byonna biri awo binsobedde simanyi kyakukola. Naye nga kyembadde njagala kumanya nsobola kuyitawo oba nedda, oba nsobola kuyitawo kasita mbeera nga ndina ki, nga ndina gundi ya corona test. Nja kweyanza ng'onzizeemu